Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, naddala eri ggwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Olugero lwa leero: Akabimbi akatono kakira ekyosi. Okukola akatono ku mulimu kiba kirungi okusinga okwosa. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansi awo, ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo, awangaale omuteregga.